Star TV program called Yamaka, Omulongo Babidi Sara, Gemanya Gange, Evin Seno, where with you. Atebi Inji, Ebi Manikidwa, Nebi Tamanikidwa, Musabo Kwebaza, Ku Balabiba Koti Yamaka, Aboku YouTube, Musabo Kwebaza, Kays Liandi, Wona Wali, Webale Kulaba, Nakanda Joyce, Mwebale Kulaba Koti Yamaka, Irene Lizzy, Nansu, Urahma, Chigundu Maria Nom, Naswiba Nanozi, Olivia Kingzi, Sarah Msai Muto Music, Mwebale Kulaba Koti Yamaka, Naluima Jackie, Mwebale Kulaba, Sylvia Nabunya, Mwebale Kulaba, Reste Reste, Shamira Babidie, Caroline Nalugo, Keleni Karo, Mbambo Jonzi, Izzy Esther, Smaya Sumi, Dina Dodo, Sulaina Muhammadi, Nalinya Nazifa, Agnes Wonawoli, Chigundu Mariano, Hadija Asmani Sali, Ande Mariamo, Nabagere Kamole, Watie Makoni, Kemi P, Singabuli Joe, Sparks Sparks, Mwebale Kulaba, Kumi Aida, Meme Rachel, Bridget Brisa, Failuz Babyface, Nabuma, Mwebale Kulaba Koti Yamaka, Lydia Oliana, Mwebale Kulaba, Irene Nachigozi, Shami Pretty, Flora Flora, Bridget Brisa, Narubega Shanura, Mwebale Kulaba Koti Yamaka. Mumyufu, sembeda wano mumyufu. Mumyufu wabadeshi. Mumyufu, kwa emi ya niya kanti njagala ave. Mumyufu toka hava, mumyufu wakawa ngangendeka. Niso likuruma. Mulonga manya gange, nzi Safina Nanono. Safina Nanono. Tuangaleza kumusinda logo wa guest. Nzali wabukuma asimu. Mama Jali. Naita Jali. Tuangaleza kudobozi. Na ye mulongo, ekizibu chenina. Ya mirundi jiwerena. Ekisokera ddala. Nze nakula na mama. Zakula na tata. Nenga tata wange Jali. Enda ya mama yonna ababiri baba kwatagana omutakwatagana mama tuzala abaana 16 omyufu oli wakumeka ndi mugalanda abaana bameka 16 mulimu abalongo ba mirundi emeka tayina mate mujjawe yayinamu mama ali Uya yamba taka kaya. Mama tenga kaba. Anaki. Aha. Kati mulongo nze ngezo kula. Ngaluwa wana kuminomu. Kati kuminomu omuleza bamu tukanga ine miaka ana awe kawala kutao. Omulalo omuwala yafira mulutalo lokuzala. Ne mulongo sibuli kwe balongo samba afa. Mulongo mbukanda ange ba mulongo sa fabiri kumina mukaga. Ba mulongo sa na tuliko luchindo. Neba damu neba lutunga. Na damu na tuliko luchindo. Neba damu neba lutunga. Abasawo neba gamba mama. Mwala wagenda kufa mutwala afire uwo. Mulongo nga nuwo yingira mu odi. Tosobola kulya mmere. Wadde wadde. Okujjako ng'oli muntu we. Mulongo wa muganda wange tasobola na mula bako wati yazala bana musanvu omusanvu ya muta. Netumuzika. Ati mulongo nze maze mufumbo nagena mufumbo lwa naku nagena mbiri kumineza. Sina mwana. We natambula ko ne bangamba tata. Tata bulina kaka. Mbangu ebyo byana bya nnyoko omukulu. Nabikwata ng'ekiriga. Biri awo byo nabikotoka mutwe. Nibang onengena nintambula ku musawo musawo na ngamba kendo gambe kitawo wankola kine mugamba mugambe yankola kibivewo ningenda nimbi mugamba ya ngamba ngulire kanzu ya mtwalo 18 ojja kuzala mulongo ningenda ninjiya nimfune kanzu mulongo sazala tata yeyongera kutuvuma mama oyo kola bayamukubeddagala je watu nyumiriza Aina ebintu ebimutuka bakamulongosa emirundi ebiri aniyambu. Kati mbu aina n'ekirala. Kati mulongo nze sobola okundaba ne mulongo musajja ne wannayugomba tasobola kumpa ekikumi.
mulongo kati nali mukyalo era nga nnoonya byakuzaala mukwano kati ng'ogamba neyibba nibatya ne batubikira ekiro n'agamba nakato afudde naye atulise mutima naye nga twamulabyeko emisana neŋŋenda n'enziika neyibba mulongo gye naziikira twali tutudde ne mukwano gwange tunyumya kiro ssaawa munaana ne ndaba omusezi nze saali simanyi bwoba boogera mulongo we nayogera ne mpita muganda wange mugamba omuntu azze n'asima amalalo nga mulaba wenti mulongo satta amutegeera nakati tewaali butiko yabampa kati we nakukubira essimu ne nkugamba mulongo nakyama omumwa n'amaaso n'oŋŋamba ani yakuba ekitambo n'oŋŋamba nnoonyaako ekyo kiba kitambo okuva lwamulaba kwe kukyama omumwa nakyama omumwa n'amaaso gakaba amaziga kumukumu kati we natambulako juzi wano nga timaze okukubira essimu ne baŋŋamba ani oyo ow'ettima yakukuba ekitambo ekitambo kyakulya okugenda kulya ng'okyaliwo otyo nga tebakuzaala nakyo mulongo essaawa zino tituyina mirembe noonoonya muganda wakuwadde ekikumi tomufunaayo wadde oyo maama n'essente zamuleese nze nafubye era nenzimuweereza zimuleete okufuna ez'omusomo nagambye n'omusajja ne gwe nafumbirwa naye mwavu talina wadde ekikumi ekintu nali nebase ekika ekintulabwe ekisimbu kiwato naye okukuwola okukaseera bannasasina wemponera siwona ate n'omusajja yankuba eddagala era ebitebe byakakuzimba katina olubizimbe naye bagenda kubirongoosa nga nesente siziraba nabirongoosa kuze naye nolumbe lujja nebeekuga n'omuntu ajja naye bakakubuliri nenkwatako be nti nampulira omuntu ebintu nebikuba engoma mu kisenge ebikuba obudomola boogera n'omulisa ettaala kulaga muntu ogenda okwebaka ngaate biibyo mbuulya nga bikutame ane ndi awo mbonaabona abaana bange bataagalana ate yagamba ennaku zinunze nakuloga naye eddagala mpe embuzi namba nzije ndisimule muntu ngaani agamba baze gwe nafumbirwa ne mutya alina ekintu bakiyita ddamula agamba ekikoonako gamba namufa akatambaala kikebikanokana atumazeewo abaana abalogo okufa obufi abaana bange bonna yabasiraanya balina mu kampala era gye nabakuliza nga mbaddusiza baagala tutta naye taipu wali mirembe emwana ali awo atera ayagala munne namuwolange namutegesa ebitwalo asatu ekwava empala nange kati nebaji bakutomeza mumotoka mulwansana ala ebitali awo ebajo bakuba ennyumba ekiro bakuba amayinja nziki zonna nolusanga zonna zigoomi abaana be nakuya amaanyi nnyo kano yali anyambako kooti y'amaka ddala kooti lwe ndigivaamu sirisibula sijja kugamba muntu yenna nti mubadde bawuliza balungi okuva gye ntandikidde sijja kugamba muntu yenna banaye mwebale mubaddewo sirisibula na lwakutaano ndigenda nga lwakusatu awo mulowooze nti nekyanzija ne luli nzija mbaviire kati osanga otya omwana ono ku kkubo n'olaba nti ayina ebizi njagala ombuulire obulwadde obumuluma nga etteeka bugenda kutuuka okukola emirimu gyagwo kuba ayina okulya ofuna ekitambo ekitali kizaale kyewammwe n'ebyo byonna okulaba omusezi si kizibu kyo nfuuyirizi y'emabega w'ebizibu byammwe gwate gwebaatuga obutuzi ate yafiira mu lutalo ate abalala ate obutakwatagana maama ebyo ebintu by'ogamba ebiri eno neeno bw'okwatawo gwe kennyini obiwulira
Nika kugila kuzezo. Je suis là pour la matinée de la Mokuria. Je suis là pour la matinée de la Mokuria. Je suis là pour la matinée de la Mokuria. Je suis là pour la bikola bitya yema naye basembulye misana bashipikija chiviro kamunga chintu ata machintuga nzi nechikwa tokunzwa kuba kunachiwangula chijira muchi chijira muchiroto nga amuchimo ate misota mtegera chiya musota ejja neberao nekwato omukko chijira muchifana nchi cha muntu nga lokuba kunche misota ndaje najituka ngente ziba nyingi zingoba ako musale Start TV program called Tiamaka Omulongo Babidi Sara Gemanya Gange Mbebaza, we must have the Colonel Nako Walero Bategaza and Tiawada Wagan Doctor Aliwavanji, Havagan Docuno Bujanjavi or Kuria or Kunua, Navy Rada. Olwalero Wango Biambi Woku with the Po, which takes Antiavisibu with Boba rangi waka na ufunani nusu bibidi bisatu bina bitano. Boi tangi wakaliga oteka muko mchitabu. Boba nga tuli wakaliga yona jobo itide. Oweleza nga huku mobile money. Haka akatono. Kakatono kuweleza mulongo tagenda kambala mchitete. No mchalono tagenda kagagawa lidamu. No mwanono tagenda mutereza maso. Wabula kayamba kaka katono ke kayambie kone kasindikako obulamu bw'omuntu okuva ku lunaku olwaleero paka kuluddako. Tujja kujjanjaba famili eno. Kizibu kya kujjanjaba bantu ng'ebizibu ebibaleete bibatawaanya bireetebwa muntu wa waka. Kizibu kya kujjanjaba bantu nga tabagala kuba bulungi waali
Bwe yagamba omutwalira embuzi balo wagimutwalira. N'obikola. Nga twalina zigula mbuzi. N'agenda agaana n'akaaba omwana w'okumuwa muwala wange. N'agamba ha muuze ekyo namukola. Alifa akyerabidde naye nja kumukwaddamula. Taata yagamba muganda wange oba oganye obufumbo buno bwe nakufumbizaamu tolitamukwata ku mwana buli mwana gw'azaala yaafa kati bafiira mu lubuto kati muganda wange yamugamba naye nakola ki taata funa nti nakuwa omusajja n'omugaana tolina makulu linga oyo Safina tategeera nze mbu ayagala nfumbiza mpa omusajja ye gw'ayagala kati muganda wange twatambula ko ne bamugamba mbu taata yakwata omuguwa gw'endiga ogukutukidde ku nkondo n'agamba kutuka ng'ogwo omuguwa gwakutuka ozunge ensi eno ogimaleko era muganda wange mulongo n'owakyo wano tobula ky'omuvuma era omuvuma n'atambula n'avaawo talina mukwano talina w'atuula n'owabeerawo ennaku bbiri n'akola omukwano beekuba ne beevuma tatereera ayina olubuto lukome nizo gamba mulimu mwana naye temuli wadde twagenda nga tumanyi ntumbi ne batugamba maloko si ntumbi naye mulongo olubuto lumumazeeko emirembe n'owaaba agambye mbu nafuna omusajja omusajja amugamba kimu olina ekisiraani tambula onviire mbu nawe olina olubuto bamanyi lwa mwana kumbe bukere bwe bujjudde mu lubuto kati naye ali eyo nakuba sente mulongo zaatubuze era nagambye maama tofunye ezituyingiza ojja tambula oddeebo ko mazimbi ku kigere naŋŋamba kaali kasita tunaawa tufituyingidde kati wenna noonyezaayo bange nampayo emitwalo ebiri maama netujja netwatambuzaawo bigere netujja netusula wano eggulo kati maama ne mugamba okimanyi mulongo tetugenda mulaba ogenda tambuza bigere n'agamba byampuna asirika ate mulongo ekirala taata yagamba mbu engeri gye nabakwatanga ekiriga ne mu nyumba yammwe nasimiramu endiga ne ngiteekamu mulongo ennyumba eyaffe buli mwezi evaamu ekivundu buli mwezi yagamba kati mugenda kukola mutya endiga gye nateeka mu nkundi twatambulako muganda waffe omu ng'ayagala kutta oyo batwale kapoloti wonna taata yatundawo wonna twasigaza kapoloti kokka kali mu nnyumba kati ekyengulu waliyo ekibanja ky'abaana omujja wa maama omuto naye buli gwaguze ewaffe agamba ebyana by'omukazi omukulu tebirina gabana ngulu bizolo nanti kyovola bantundawo buli agwaguzaawo kati twasigala mu kapoloti kati nagamba muganda wange oyagala kutta maama otwale kano kapoloti ogasibweki mbu mwanzudde mutya mwana ebintu bizibu nnyo kati yazimbawo era kapoloti kwennyini kwazaalira abaana kwe yawasa n'omukazi omukazi ye maama ye taata ati awo alinga kiriga naye era nga taata we yagamba ndisiibula lwakusatu sirituusa wadde olwokutaano ebadde programu kooti yamaka wano ku Star TV neebaza mikwano gyange basobodde okujja connecting point ekawaala neebaza ekifo kyennyini connecting point olw'okukkiriza abantu bange okusula wano nsaba mbankubiddeko mu ngalo mwebala abantu abayisa obulungi abantu bange n'olaba oli n'agamba temusulawo n'omubuuza bw'asula ku ttaka watupe gw'olowooza ekimusuza ku ttakawo mirembe waviire wakawe empewo yakunsa eggulo ekiro era nalowoozezza ekintu kimu ne ŋŋamba naye kawaala bweti bwekunta oba ekunse bukunse n'ewaffe neebanga egenda okuvaamu olukuba kubaawo lwavuddemu kati nzaawo otyo bwe twantwalidde nasuza bubi by the way ndooza kitugambye ku makya nti ndooza kyabadde kyebikiro nasuza bubi n'omusujja ogw'amaanyi era ne ŋŋamba bwe nviira mu musomo ŋŋenda mu ddwaliro
nekati mpulira nga ndi better naye tugambye mundo za kibadde ky'ebikiro. Kati awo yakuntidira nagambye mukama nze ndi mu nnyumba naye mpulira ekola ki enfuwa naye abali ekawaala kawe muli omukama yasinga okumanya mukkiriza ebizibu byekooti y'amaka mbikomye wano olwaleero. Neebaza buli muti yenna alina kyansondeddeyo. Neebaza omuntu yenna eyali asondedde ekintu kyonna mu kkooti y'amaka. Tujja kusigala n'ebizibu byaffe tebirikendeera era tujja kuba nabyo. Sijja kubitya, mbirindiridde nange bijja kunsinkana nga ndi mwetegefu. Omulongo babiri Sara gamanya gange baagaliza birungi byereere. Twebaza banafu aba Shanta Beauty World wakaliga katale kaba veterani enviiri enjala ebizigo ebizigo byaffe birungi ebya Shanita ebyo tubyekakasa. Norwekyo jja ne tukuguza ebizigo ebirungi bitabule bulungi. Tuyina eby'omutwalo, tuyina eby'ebiri, tuyina eby'etaano n'ebyeyongerayo. Tuyina sabbuuni wa skin mama akafuba ako nga kakalu. Okawulidde kati ng'obadde tokaŋŋambye kakalu nga ng'eyamira ekintu ne kiwagamira kati ng'obadde tokyogedde. Kagala kuba ng'ekinaleete ddoko oli musayi. Bwe bikaaba oba owulira nga bikaaba nga ng'ebikere bikaaba n'abali ebbali ne bawulira. Tutagenda kutandikira wa. Waliwo omulala mpa we ntandikira. Weebale nnyo mukadde weebalire ddala mukwano. Bijje mpayo akayimba sikyasiibudde ka ninde wayinza okuwa omulala mpa we ntandikira. Kyanguwa tozisumuludde zijjayo zimpa ate weenyoola nyoola ozanguyanga. Neyanziza mukwano neyanzeeka. Bijje mpayo akayimba sikyasiibudde ka ninde wayinza okuwa omulala mpa we ntandikira. Kyanguwa tozisumuludde zijjayo zimpa ate weenyoola nyoola ozanguyanga. Neyanziza mukwano neyanzeeka.